Mulwachi sagenze mengo kwetondera mbu katikiro. Ekisooka lwaki sagenze mengo kwetondera katikiro, abakikoze kwabadde kusalawo kwabwe si kwange. Taata wange omugenzi Tamale Mirundi Senior teyakingambako nti bwaliva mu bulamu bw'ensi eno nyende nga nzunga mwabo be yali takkaanya nabo. Njawukiddamu okitereeza, taata wange yalina ensonga lwaki yali takkaanya na bantu bamu, ate ng'ensonga ze zaalimu eggumba kubanga gaali mazima, yayogeranga mazima meereere. Kati ngende ewa Katikkiro mwetondere olw'okuba taata wange yamugambanga amazima, ekyo sijja kikola. Ekyokubiri, taata wange Mwami Tamale Mirundi Senior, omwoyo gwe Mukama agulamuze ekisa, yayina ebintu bye yavaluwinganga abantu abo be yayogeranga ku bayina bye baamukolanga. Nze namalanga obudde bungi ne taata wange ne nategeera obulumi bwe, baamukola ebintu bingi, baamufrustratinga. So sisobola kudda ate neetondera abantu abamakinga my father's life difficult, abaali batamwagala. Kati weetondera otya omuntu atayagala taatawo nga tamwagala, nga ne taatange bwe yalwala teyaleeta wadde ssente ezimujjanjaba? Tewali initiative yaabwe mulamu gwa taata wange okujjako okumufrustratinga, okulaba nti yali abonaabona akasente ke nga bakatuwala musajja wattu n'afa ng'akulima. Kati be bantu be mbanyenda okwetondera, nze Tamale Mirundi bwe nyende neetondere Katikkiro kuki? Kuki? Obudde bwe tumala nga tuli ku bantu abatatuliiko n'abatatwagala, nandisuubidde nti twandigenze ne twebaza abajjanja bataata wange. Okwetondera Katikkiro noonyaamu Jeno Muhoozi, kuba oye namulaba yajjanjaba my dad. Nebaza President Museveni, oye namulaba. Obudde mbumala nebaza Jenosali Musale. Obudde mbumala nebaza Speaker, abantu bonna ababeererawo okujjanjaba taata wange nga mulwadde. Right now ye priority. Sina muntu gwe ngenda kwetondera. Kwa taata wange tewali kikyamu kye yakola. Mazima geegaamusa. Mazima geegaamukyaya. Era byonna bye yayogera weebiri. Kati nze n'olwekyo nsigala ndi ku position yange eyo. Era mikwano gyange mingi mwambuziza Junior nga tetwakulabye mu kwetondera Katikkiro, sijja kumwetondera era talindabako. Omuntu atayagala taatawo naawe abatakwagala. That is common sense. Simple common sense. Anybody who doesn't love your parents abatakwagala. Kati nyere mwetonde taata wangadde. Right now nina my dad died. Instead of concentrating mu bantu abatagasa mbu nyende mengo mbu neetonde, lwaki obudde sibumalanga nonya Jeno Muhoozi okumwebaza olw'okujjanjaba my dad? Lwaki sibumalanga nonya President Museveni? Lwaki sibumalanga nonya Speaker? Lwaki sibumalanga nonya Hamu? Lwaki sebaza Honorable Nsereko? Lwaki sebaza Honorable Gundi bali mwezo? Lwaki sibumalanga nebaza abantu bonna abatuyambako okujjanjaba my dad? So I think that is the priority now. Abakikoze bakikoze ku lwabwe era ekyo sikirimu era sirikibaamu. Nange bagere ku makya baana be nga nyende wa Lwaboogo mbu nyenze kwetondera Lwaboogo mbu kubanga people who made my father's life difficult. Nedda tetwerabira, ensi eyinza okwerabira, naye ffe abamu mutulaba tulina ebiwundu ku mitima, tulina amaziga gaffe. So mwebale nnyo okumpuliriza, sijja kwogera bingi.